Walo omukyala yavudde abanje omwana, omukyala ono bamuyize Ssentongo Suzan. Suzan ono yazaala omwana mu Meddie Ssentongo. Meddie Ssentongo mumanyi bulungi nnyo, omusajja yajja ku chat ne Bad Black, yaliko boyfriend wa Bad Black, bano bafuna sente wane Kampala ne bajoga nga bakubye sente z'omuzungu n'ezo ze yali ekoledde ng'omuntu oluvannyuma n'ebitabuka ne bamusiba Meddie Ssentongo bamusibira mwabimanya n'ebyaddirira byonna mwabimanya. Naye omwana ono yannyonnyodde ngeje bamitingamu ne Meddie Ssentongo nti yali akyali mu senior 6 yakava mu ssomero, alaba omusajja superstar, alinamu ku sente, ne ba havinga just one night stand, tebayagalanako, tebakolaki, wabula ba havinga ka sex ka kiro kimu. Ko ogwanagamu ne gumubuuza nti osobola okufuna omuntu kiro kimu, nobebaka naye n'ofunira olubuto. Omwana nga mukalu namuga why not, nze nali simwagala, but I slept with him. Naye saamanya nti nfunye olubuto, naye teyamanya nti alina olubuto lwake. Owo kitegeera. Ogenda okumaliriza Meddie Ssentongo ze South Africa 2016 ndo, not 2016. Emabegaka okumba na myaka 16 esawa zino kitegeeza byali nga 2015, 2014 nga Meddie bakyali ku picha. Omwana atunyonyola agamba nti Meddie teyamanya akonti omwana alina omwana kuba yasigala Kampala, Meddie ng'agenze. Meddie bwadda nalaba omwana ng'akuze ku myaka ng'esatu, n'amusabamu. Bwamusabamu n'amutwala, Meddie Ssentongo yagaana okuza omwana up to now. Omwana agamba omwana we agenda myaka 6 gy'alimu talaba ku mwana. Meddie yalemera omwana, buli lwamusaba omwana tamumuwa. Obwo kitegeera. N'agamba njagala omwana wange. Bwe yagenda ku Ministry of Education, ministry eya nakiwala, ey'abaana abato n'abavubuka, ne bagezaako okukanya mu ministry akanya ne Meddie ku nsonga z'omwana. Naye baagala omuwa omwana we, kati omukyala agamba okufa n'obutanyagwa ayagala mwana. Obwo kitegeera, ayagala mwana. So n'olwekyo ebyana byamugambye nonya Bad Black yajja okutuusa ku Meddie Ssentongo, neŋŋamba kale naye byebyo bwe bitu bibirye byabaana bizibu. Abaala banoonya bataata baabwe kubalabirya tebabalabako, ate ono yanoonya taata we kumuddiza mwana we. Ne bamubuuza ate kati otukabirye oyagala buyambi. Ko omukyala munange nkola, ate omwana wange nali mulabirira, wali nali muto nali mulabirira, nazaala omwana nga kitali tamulabyeko, yanvunza obuto mu kiro kimu, gwali mulundi gumu gwokka, tetwaddamu kulabagana. Nanza nenzaala omwana, omwana wange mwagala, saagala kuzannyirako. So omukyala Suzan Ssentongo abanja mwana we okufewa Meddie Ssentongo, ebyali bamugenda nonya Bad Black ajja kuyamba kutusa Meddie Ssentongo. Byebyo katubirinde, newe tuliamu obulungi omwana oyo muto, myaka 6 anti okweza emyaka 7 akrosinga ekitabya nga bina kuvunaanyizibwa bungi. Anyway, byensi omukyala agamba yagala mwana we. Katubirinde Meddie Ssentongo ne ttiimu ye kye banayanukula ku nsonga z'omukyala ono za claiminga ez'okuba nti ayagala toto we gwe yazaala mu Meddie Ssentongo.